Bano okulongoosa bakutandikidde mu bitundu by'omu Ndeeba okumpi ne Fako. Bulungi bwa Nsono abatuuze okuva mu bitundu eby'enjawulo bamujjumbidde nnyo era nga mu bimu ku bikoleddwa kubaddeko okugogola emyala okuyoola kasasiro kyokka nga abamu ku batuuze abasangiddwa nga tebalina kabuyonjo balagiddwa okuggalawo amayumba gaabwe ssaako n'amaduuka gaabwe. Bo abatuuze beebazizza abakulembeze olw'ekikolwa kino kye bakoze kyokka abamu ne balumiriza bannaabwe okumasanga kasasiro buli bwe basanze. Ati emubi obuyonjo obulire kuba kati naffe tulanga abatuuze be bacaafu naye nga ffe nnyini ffe bacaafu olw'ensonga nti bo babijjamu ate mu ddakiika bbiri ne bibaba nga bikoze eki nga bizzeemu singa abatuuze buli omu abeera nga muyonjo kubanga akaveera n'obeera nga tokasuddesudde n'obeera ng'osobola okuteeka mu kakutiya kubanga baatuyamba kati kesisejja netwala kasasiro. Bano bagenze mu maaso ne bajjukiza omubaka gwe balonda Honorable Katolo Bwama okutuukiriza ebyo ku bimu bye yasuubiza mu kaseera k'akalulu gamba nga okubazimbira omwala oguyita mu kitundu kyabwe. Omwala gutuli bubi tewali kintu kyonna kye tuyinza kukola amayumba obutayingiza amazzi ng'omwala tegukoleddwa. Omwala waliwo webayita ekyalaala amazzi we gali mu makoona tetwagala tuggyemu twagala ojje otuyambe tukubira omulanga twala ekintu kino mu maaso nga bwe wakyeyama. Oluvannyuma lw'okulongoosa ebitundu eby'enjawulo kansala Lusembo Musa ng'akulembeddemu banne ssaako ne kansala omukyala beebazizza abamu ku bavubuka abeetabye mu kulongoosa kuno. Buli kintu kyonna musobola okukola ki okukyenyigiramu. Eggwanga lino abavubuka mwe mulizizza emabega temwagala kumanya naye mmwe munsanyudde nnyo okulaba nga mwekolamu omulimu musobola okulaga abantu tusobola okubeera abaki abayonjo. Mwebale nnyo mwebalire ddala kulaba nga abavubuka muvuddeyo okuba nga mwenyigira mu nsonga nga zino kitegeeza n'enkulaakulana mugikola ki mujagala. Bo abavubuka batuwadde ensonga lwaki beetali mu kulongoosa kuno awamu n'okwagaliza bannaabwe okubayigirako ssaako n'obutafaayo ku babasekerera ddala abawala. Gatte wamu tusobole okutambuza eggwanga lyaffe mu maaso. Kati ndaba nga nfunyemu kinene kuba kati ntuuze sikyali munafu nga wenda. Robert Onyango, emitwe 10. Gatte wamu tusobole okutambuza